kubetandika omuli kasooli ebijanjalo n'ebirala era ensigo gyotuwa nnungi nnyo webale kutakuba bicupuli kubanga ebala era twerwanyeko okwejja mu bwavu ne twebaza oyo omusajja byakoleebidongo omusajja avuna abaana lumbe oba mukolo gwa mbaga ne kikola akasiki n'enkeera ku mukolo naye bw'ogenda okupanga ekiwalo 8-9 okukola akasiki n'omukolo naye ngo tugifuna tuteekamu butesi mafuta mu mmotoka na gajenereeta 15,000 ng'ekidongo kigenda kikola omukolo gwonna tweyanziza nnyo tweyanzeege twakiraba dda nti tufiisa nnyo gye wandiwadde 8 ofiisa 45 ate neeweerera omwana twebaza obutebe bwotugabidde byalo ku byalo miruka ku miruka tweyanziza nnyo tweyanzeege mukama wange twebaza genereeta gyewatuwa ku bukoma ekuba amazzi mukama wange ekoze omulimu munene era abantu b'ebbendo bende eryo bali mu ssanyu twebaza nnyo tukwebaliza ddala tigenda maaso n'omutima omugabi bwe gutyo mukama wange aba boda boda batumye okwebaza elementi z'ogaga reflector ne bawona obubenje tobenje tebwewalika naye baba bamutomedde nga alinako elementi waakiri omutwe gusigala gwo mulamu tweyanziza nnyo tweyanzeege element ne reflector jacket mukama wange ebyobulimi n'obulunzi byokuddeko omukono tukwebaza ebyakuviiriddeko n'okufuntula agakonde weebale kwewaayo kulwanirira bannayuganda kuba tokyalwanirira uganda totandalanya mityana ffekka oli mubaka wansi yonna mukama wange ensolo zaffe ez'amagulu amampi pulojekiti eyo etambula muluka ku muluka zewatuwa gyeziri abakyala beekulaakulanya nga bayitamu ezo n'abavubuka enkoko ezirundibwa tukwebaza nti weebale kuzigaba abantu bazifunye n'endokwa z'emwanyi zewatuwa ennungi eza katingi abantu bazirima kyova olaba wazirwaniridde n'okutuuka okukukuba ebikonde ng'olwanirira emwanyi y'omuntu wa wansi esomesezza abaana tukwebaza nti we wagigaba abantu baagisimba ate baabadde basanyufu nga balaba ogirwanirira wabula nze neesalidde omusango watulwaniridde naye ffe abantu ba wansi tetwakuyambyeko twabadde naffe tulina ositukirako tuyambe ku mubaka honalebo zaake tulage obutali bumativu nga batwala emwanyi yaffe mukama wange nga nanaze okulombojja ebintu by'okoze tebimalikayo olunaku luziba n'enkya ne tutuuka naye mu biipimpi kankomaawo tweyanziza nnyo byonna byonna by'otukoledde mu myaka gino musajja era tetukusuubiza nti zaake ffe tetunnalaba mubaka mulala wano okugjako gw'oli mutulaga n'otugaa nze wano nvuddewo n'ebigambo ebyo nsaba ewa mc tweyanziza nnyo tweyanzeege obubaka bwaffe bwadde bwakwebaza abaye kabako atuuse kabako ali naffe wano ekimuleese azze kubakuba nolwekyo munywere bate ule musoke musituka mukoko kwatono katone musituka mu soko wanikama tomukonyo kumungaobasamu kama katonda bot soko teka mukonyo kumubot bot nanawanyewe
musoke mweba saba kabange nga mujje ko Zaake musoke mweba mubakubire nga bonna bonna bali awo ezo saba baka kati njagala mpulire engalo za Zaake yekka yekka nedda ekimala mumukubire engalo nga zimulaga wamma wamma Sala Jesiri, Sala Sipayo, Sala Jesiri, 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 Sala Jes
Neta, tuchumara, mkubi engalo, ngasimu laka, wama, esala jeziri, esala zifayo, esala jeziri, mkubi engalo sojoka. Mzodi musanyi ufu, mvamiti yana, mzodi kutepe webale, webale nyo, oye mzodi wange, mzodi wafe, mzodi wafe na, banayi wanuturi mitana sucho, sucho, mbada ziri wa kuyimbo manjini rongi kwa hende nisite, ona lika ngambye, aina tiki zaku lita abantu, nae ona lika manjicha nilokora, nze siso vona kufa wano, ngasi. Abalabo naba mfuna kubufunyi photocopy. So katito kubili kukungaro mwana abalabo mfuna. Kukulisayo. Wama watuari. Ateta kala next time. Eh? Uli wakanda pan.